aku obabajurize orabe ahakigwa ekyana mugongo omuri Kampala omugambirizi wa police Fred Enanga elizoba yarugiye kwasa kugira ebi yashobora ebikwatirine na nenye twaza ahamwe na nabo abarabe nibaza omuri Namugongo ogu yagamba ahabyiruka ahamwe na nebindi bintu byona ebarishe kutaho okureba ngo arabe bari Namugongo nabo abariyo nibazayo bona babasaguma batebekine. Ori omugambirizi wa polisi Hanga Fred Enanga yarugayo yashoborora okwari ni wajendo misho no kureba ngo abaramaji babasa kuhebwa obukumi okuraba omumihanda ebali kutambuliramu okureba ngo bahika Namugongo bitu ya sasira bubona abahikirweho obuzibu esabiteji ehwire na mnonga abatungire butandu omuliganga aba polisi ne bannaffe abakuumaddembo olw'omulimu omulungi gwe bakakola mu kiseera kino ogw'okuwa obukuumi n'okuwerekera abalamazi bazze nga balamaga okuva mu bitundu eby'enjawulo awamu ne mu nsi ezituliraanye okujjukira abajulizi no n'okweyongera okubasabira amawulire getufunye mu nsonda zonna ziraga nti abalamazi tebafunye nnyo okusoomoozebwa kw'amaanyi ku mulundi guno okuggyako waliwo accident eyabadde mu bitundu by'ejjinja ku mayiro 2 ku luguudo oluva ejjinja oludda eiganga oluvannyuma lwa driver wa Isuzu Ford namba UBE 1068 je gwe bayita Magwa Yusuf okuba nti yali avugisa ekimama ng'agezaako okuyisa taxi taxi eno yagezaako okusiba so okwewala okugitomera emabega ono yasalawo adde ku mabbali kati gyeyasanga abalamazi abaali batambula okudda ejjinja ate basobole okudda okweyongerayo paka e Namugongo ne Nakiyanja abanaku bo baatomerwa era ne bafuna ebisago mulimu nambu ya Jennifer myaka 49 Taka Winfred Lebu Fred myaka 22 ne balole John Bosco bano bonna balamazi baali bava Bugiri nga badda Kampala. Enanga nagirangu obwahati bariho mukureba okuba basakuma abaramajibona abakire Namugongo hamwe na nabo abariyo nibija abakuza omuri Namugongo kateka zicyagenda maso zo kunyweza ebyokwenda mu bigwa ebya Namugongo na Kiyanja nga tusemberera ennaku z'omwezi 3 mukaga 2023 naku lwe tujjukirako abajulizi ba Uganda wetwogerera kati twagala okutegeeza bannayuganda nti twetesetese bulungi nnyo ng'ebitongole ebikuumaddembe era ebifo byonna ebinanga byonnayogedde eky'ennamugongo eky'ennakiyanja eky'abasiraamu Namugongo n'ekya Mama Prayer Center wano wonna tutaddewo obukuumi naye nga mu kiseera kino tetulina wo nnyo bulabe buwerekeddwa kujaguza lunaku lw'abajulizi mu Uganda. Ogu yayongyera yagira ngo hariho na n'ebikugenda omumisho na nabo abariyo nibeteekateeka okuza Namugongo okureba ngo babasa kuza ahabuzora misho ari kugira ngo omuntu wena nabasa kwenda kukora ekikorwa ekyakabi ari kugira ngo polisi nabwe ebeteekateekire okujjukiza bannayuganda nti obulabe obubeerawo obulabe okwetoloola ku butujju ng'eggwanga Uganda era tulina abalaba abataagaliza lubanga lino nga bwe twalaba emabegako awo ne ku bimu ebitambula mu mawanga ag'enjawulo kiraga nti ebikola eby'obutujju byo gy'ebiri
era byote biraga budde na kiseera. So okusigala nga tuli buli ndala mu buli kimu kye tukola ne mu bifo myetu mu mirimu gyaffe ne wajja tutambulira. Oyire hebyo enanga yagaruka yagamba na motoka ezitirweho okureba nguza abasa kuyamba abantu abarenu bazakora maga abaratungo buzibu konka yayongera yarabura n'abaramaji okwetantara kufa kuriya ebibabona bikabarujiriraho obuzibu abasobola okufuna obuzibu obwemmere bafuna embuto embuto ezitandika okubaluma oba neba etsobola okubaviirako okulwala naye nga kino bulijjo kiva nti mulimu abamala gagenda ne bagula emmere ng'oluusi abafumbi tebali ku mutindo olw'emmere nga tesi nnungi n'osanga enkoko nga teyidde bulungi ejjudde musaayi gwe n'omala galya n'ofuna obuzibu ekyo ojja kufuna olubuto ojja kufuna olubuto lujja kuyisa bubi ate oyisibwe bubi mulimu ebifo ebyateekeddwawo n'abafumbi abali ku mutindo gy'oba olina okugenda ofune emmere yo ennungi ate osobole okujumirwa olunaku luno. Ezo neshonga za poliisi okwerabe nereba ngu abaramaji babasaguma biine obuteeka bakuzayo hamwe na n'aba bahikire aha mwanya twagaruka ahabikwa.